wa na Uganda bemulaba azo mulaga support ya manya eri egwanga ya Cameroon nayo kusingira ddala wala ba omusane mankidwa Andreo na babu nesingwa na crazy it is Cameroon eze wano mu makaga Zimbabwe kiyimiridde kati galukabanga makaga Zimbabwe kuba wekyaliza nkati Zimbabwe ne Kenya bonna bakyaliza wano neraba namungi w'omuntu kumpi abajjo bonna bazze okulaba omupiira nga Zimbabwe sama Cameroon babo eriyo wakalu wakalu kubanga bomanyi munnange oze kukyalira ku bugeni ate biki Gentlemen.
Uh-huh.